Nalumenya omukulu w'essomero lya Nsangi Secondary School ategeezezza nti basaanye okwebaza Katonda baba bagenda okumalako omwaka oguwedde ng'abaana b'ekibiina ekya siniya eyookubiri basomera mu muti ebibiina tebimala naye olwaleero baguddewo ekizimbe agenda okusomera abaana ba siniya eyookubiri nga kyazimbiddwa gavumenti ya Uganda wamu n'akakiiko akakulira essomero era ekizimbe kino kitongozeddwa omulabirizi Wilberforce kya Luwalira omulabirizi we Namirembe. Luwalira abadde omugenyi omukulu asoose na kusimba muti oluvannyuma n'aggulawo ekizimbe ky'essomero omugenda okusomera abaana. Musanyu eringi era basinzidde ku mukolo guno ne basiibula mu butongole Yuniya Lwanga eyabadde omukulu w'essomero lino nga Nalumenya yamudidde mu bigere. Luwalira asabye abayizi okunywerera mu ssomero baleme kufuna bibawugula kuba ebirungi biri mu maaso. Naye omusomesa ono nga yannyamba, omuzadde ono nga yannyamba, kale ne yantwala nga saagala, naye kaakano ndaba amagoba. Mwogenda okuganyulwa, mwogenda okubeera obulungi, ffe nga tukootakoota nga twadda dda mu byalo, mwomwe n'abamuvuga n'emmotoka zibagamba nti mazzi mawanvu. Abayizi boolesezza ebitone eby'enjawulo omubadde okuyimba ennyimba eziwana omutonzi wamu n'okuzina amazina amaganda. Ye Bishop Luwalira asinzidde wano n'ategeeza nti kirungi okwebaza Katonda kuba buli kiseera Katonda ataasa abalabe bangi nga wano waagambidde nti Pasika ya 2018 waliwo omuntu eyamulimba ku katuuti e Namirembe n'amubuukira naye Katonda ye yamutaasa y'ensonga lwaki buli kiseera yeebaza nnyo omutonzi. Otunula mu maaso ng'olina essuubi. You look forward the future with hope. Why? Because it is the same God who has been with you in the past, is the same God with you, and is the same God to usher you into the future. Luwalira ayongedde kwangula eddoboozi n'ategeeza nti ye tagenda kutambulira ku ntoli z'abazungu bagambye nti esiriwaza n'emize mibi nga omukwano ogw'ebikukujju. Kaakano be bavuluka ebintu nga bagamba nti nakino kikolanga, nakino kikolanga. Ani yabagamba? Let us stick to the truth of the Bible. Era olw'amazima gajja kutufuula ab'eddembe. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.